anga produce number simu tugitekeko abantu abasola bawereze ebizibu byabwe tusobola okubanga tubyogera kati wiki ejja oba kati bakaba kakiriza tusobola okola ki tusobola okusooka ekizibu nefo nawo bwetuva ku nsonga y'amasimu nze tugitegedde embiranye wakati wa polisi nawe abaera tuyo omusango ze nange gantukako mwaka 2019 nina maliriza mbivuddeko ne ngamba wai kamale gagula buguzi simu ni ate ne mnaye ne kampuni ez'amasimu naye mubeeko kimutuyamba amasimu ne tugajjako akati bwe tuyogerayo ne STV embuga akatabo kano wampuma ndikuzikizanga je muzita male akatabo bakayita Independent Uganda Reflections and Recollections ka mwami omusuubuzi Gordon wava muno akatabo kano nze nkagadde nnyo olw'ensonga buli kyensomako ndaba nga kibaako ne kinnyambako kakati bwe nabadde nsoma kimanya atulaba nina ensonga eyankutteko alina ekibuuzo kye yabuuzizza ng'agamba nti lwaki ensi yattu Uganda ebeera either developing oba underdeveloped oba it's a developing country ye ng'agamba nti alina ekyokuddamu ku ekyo agamba nti kansome mu Lungereza okay kantandikire wano why are we still counted among the least developed countries of the world by any measurement or one chooses. I try to answer some of these questions and suggest what should have been and what should be done to put our country where it deserves to be. Nagamba nti in the 1960s, at the height of the Obote terror in Uganda, Akena Odoko, Obote's cousin and top advisor, declared that you cannot make an omelette without breaking eggs. Okay, meaning that in order to build a nation, Uganda without breaking eggs, meaning that in order to build one nation, Uganda one had to use force. Of course, it's amaanyi obefuga eri amaanyi. Nagamba, on too many occasions, our leaders have tried to make the omelette but have failed to deliver a unified Uganda. I have endeavored to suggest in these memoirs an alternative to breaking eggs. I have pointed out the need for us who were brought together to be a one country by the British without taking into account the needs and interests of our fare bearers, must now have conversations about these views and interests because the use of force has failed to deliver a peaceful and prosperous Uganda. Now, Wayo Nagamba, just as a child cannot be told to love their parents because they are naturally inclined to do so, in the same way, citizens must be taught how to love their country and be patriotic. They should do this naturally. A people should own their country. A people should have a stake in their country. That is the only way you can have patriots. I organize over this and show how it can be achieved. So yagambe fuga eri amaanyi terikyasoboka wabula omutima singa tubamu n'omutima ogwagala ensi yattu Uganda nga gwe omwana we batakuyigiriza kwagala muzaddewo naawe tebasobola kuyigiriza kwagala nsi yo. Saagamba singa tuva ku nfuga eri ey'amaanyi gye baatusigamu kuva mu mirembe giri gy'Obote Amini soka tekikyakola tudde ku mutima ogwagala ensi yattu Uganda. Bwe kuba kulwanyisa buli bwanguzi gwagirya ng'oyagala ensi yo Uganda kitegeeza oba olidde ensi yo olukwe muzeyita male bwe tudda ku nfuga ey'okwagala oba enkola ey'okwagala ensi yattu Uganda esobola otereera abazungu kati muzeeyi wava muno ab'e Makerere baali badde bamuyita n'asomesa basudiri abo bonna. Why do universities give honorary degrees to associate with them, to associate for you? You did not go through the university, but you have knowledge like us or more. The Sudir is a successful Banabo Nabi Mulaba. Ham Yawandika Chitabakata in the Nation, Chawandika. Maybe tell you never wound. Wavamuna Jayagatov. Let me tell you. An adopted daughter or son, and a Sibe Bakuzada. Why do you love them? Love. The way they treat you. You are adapted, you know. Banusibe banzala. Naye how come nti abazungu badaptinga omwana ne bamwagala
era waliwo abazungu baali tebanazaala nga kapo tenazaala neyagala nnyo embwa embwa yaabwe ye mwana waabwe bwe baafuna omwana embwa yaluma omwana ng'emaze okutegeera nti kati laavu yange has been transferred to a child. Yes, embwa erina obwongo bwa mwana wa myaka 9 embwa sinsiro kakati abantu baffe banoonya ekintu kimu unity ekitugatta tewali omuntu yenna ali kugamba nti there is universality okujjako Museveni universality eri mu benefits bonna bagagga wali bonna basome ensi tetambula na musululu gwa mbaata you believe tikatonda yagenda atonde abanyankole abateeka we babeera abaganda n'abateeka we babeera abakina abateeka we babeera same language same culture. These were independent states. These were independent states. The Russians believed that they could make everybody in the Soviet Union a Russian. Same culture, same one. Gorbachev, who destroyed the Soviet Union, was a practicing Catholic. How did the practicing Catholic make his way into the Communist Party, which believed that religion is the opium of the mind? Yabayitawo teyanyikira yali mpulunguse nti ni Poland abakomunisi bawamba Poland ne bawera n'eddiini. How come nti Pope John Paul II came from Poland? abali baweze eddiini. Yes, yalita ebyo bikutegeeza nti you cannot turn somebody into something else by use of force. Kakati Obote n'abalala bonna Obote yayina ekigamba nti unless you destroy Buganda, which was relatively developed, we shall create it to Ugandans. And Obote's thinking was not far-fetched. Look, in Nigeria, there are two Nigerias, the northern part and the southern part. When you go to Italy, COVID yatandika. Northern Italy, where the industries, the southern Italy is poor. Go to Germany, eastern Germany is poor. Western Germany is rich. Yes, these are the same people. Even when you go to the United States, mulimu amasasa amaavu nambamu amagaba n'amasasa amaki amagaga. Look what South Korea bagamba GDP ya California. These are the same people. Is an equivalent of GDP African 54 countries combined. These are the same people. I think the Chinese have tried to make people robots to sing the same way, but this has been a cultivation for over 50 years. But Taiwan ebalemi, Hong Kong ebalemi, because tebakulira wamu. They are not united. Effort ekintu ekigatta abantu. One of the reasons why should we support something must be a selfish reason. When mulabe Professor Nsibambi mukazi w'omukulu bwe yafa yawaananga nnyo ono. My wife prepares my bed. My wife, as if this was the wife. Omukazi ayinza okugamba nti okuva bazero yafa saddira basajja. What does it mean? Kitegeeza ti yali tamwagala mu kya busajja kyokka, but we are friends. Why do I support the president nga tebalina kye bampa? I'm the most humiliated person. I'm the poorest paid person. Apart from their car, eyo motoka. Security balina ojimba. Because I have to be heavily protected as I am. True. Na military, nina border police, nina ababoda boda abamvaako emabega. My vehicle is on the internet, on the satellite. I'm an asset to this country. Era ngenda n'entulira bali bagenda embagalu. Bano abasajja bakuma wano ewazana. Omu mugundi Munyankole, omulala Mugisu, omulala Mugwakabira ndala, abaserikale ba military police ekyengera, gundi kamanda waabwe is gundi Mukonjo man, he likes me, like my brother, abakuma Luda. Why? I'm an asset to this country. You're right. Kakati UPC jigerageranye n'NRM
cohesiveness teriiwo. Bano bajozi balya bokka balya sente bamala ozibba ne badduka NRM Museveni bw'avaawo ku makya kusaamusaamu tebeerawo. All political parties. Yes, what one joins them to support something must be beneficial. Nti America is a country of immigrants. Tewali ordinary American, abaredi Indian babata ne bagwawo. But America must be beneficial. What the president of America omuyabuuza. Before you ask what America has done for you, what have you done to America? Naye bakimanyi nti government yaffe ina kyekola kyetuyamba. Nti omukazi ajja akaaba mu bufumbo naye ate omugoba okuddayo lwaki taddayo, lwaki agenda ne mu kooti n'awaaba nti bangoba abamuzaata balwanira n'omuzimu eyafedda. Why? Because this one is better than where I came. Kituufu. Ogenze n'ogamba. Yes. Ogenze n'ogamba you cannot unite a country by force. Absolutely. A country is united by what will benefit from it. Nti abantu bedda bayagalanga nnyo amadiini nti kakati Masaka wali akasozi bakayita sikamudaali babalimbanga bamisani nti amatafali gosombye netukuwa omudaali guno ofunye ogenda kutuula kumpi ne Katonda. Olwaleero kambabuuzi waliwo asobola okuzimba na mirembe. We have technology, we have the money. Oyinza okuzimba ekizimbe ky'ennamirembe gwe oba ekyerubaka kasiddu. Why? The commitment of people. Eddiini terina kyebawadde. Tebalina kyebafunye. Nti omusiraamu nga yakutte bakazi be babiri n'abatwala mu ddwaliro na mission nga ayina ssente afuna ekitanda ayina sekapulaari z'atayina. Tubuulireyo kanoni atayina ssente oba basobola omujjanjabira mu Albert Cook, Albert Cook. Once it is commercialized, it is over. Religion, nti abantu bakuba n'ekkanisa ne bagijjawo. Waliwo akuba essabo. Wali ompulidde yakubesa ompulira yakubesa sinamulya also ogenze n'ogamba essabo lyeterizennyirwa nze itamali ogenze n'ogamba kakati nabagamba nti kati bagenda kuyiiya Museveni mukwano gwange dodo viiko tetulabaganangako naye namugamba dodo viiko abantu bajja ne babba sente nti nze nzibatumye tobawanga nze bwemba nkola layini yange sikola era bababba nnyo omuntu ajja nakubba sente nti nze nzimutumye ezopotea mirundi tasaba sente. When I want money I talk to you, you come and we talk nombulya ekyoyagala. Dodo viiko teyakubye kanisa tolebe mubokedde yakubye ekereziya ne Museveni asasule naye mukwate ku ssabo oba muli basente minisita okujja kwanga essabo si ssabo ojjukira minisita betkuba mu parliament kati namuganza agenda kenda yalambule oba namuganza mukwano gwange namuganza kakati agenda kenda wa kati namuganza agenda kugenda yalambule muzeeyi bakubye era Museveni asasule kati bakubye kanisa asasule omuzikiti gwa Kampala mukadde nabwe omuzikiti gwawali kulya mu street nabwe yagusasula essabo tebalimbangako muzeeyi kubanga alikubye n'alisasudde bonna basasula walabye nabana bakuba ettaka abakuba ebibanja by'abantu abakuba abantu mu ttaka walabye yereeze mu ssabo mpozi nga si ssabo kakati muzeeyi wava munaisoku kyembanjala okugamba nti ogambye nti okkiriziganya naye n'ogamba naye twetaaga okubaawo n'ekintu twetaaga okubaawo n'ekintu ekitugatta kankujjukize katono nnyo muzeeyi Tamale 2018 twalina okubeera ne national dialogue eri yali fronted by interreligious council yalemerera olw'ensonga tewaliwo kintu kitugatta nga bannayuganda. So according to you ne mukulu wava muno ogamba nti twetaaga okubaawo n'ekintu ekitugatta nga kiri nakyo kyekiriwa anti nkubuulidde nti we were created as independent states. When you are moving in a bus from Kigali, the moment you arrive at the border, people start talking in the Rokiga. The moment they arrive in Imbalala, on their own, Chinyankole. The moment they cross to Gondi, the Antondi, you see them speaking the Gondi. Twatondi bakubera independently. Chobola bambagamba tidi musiru. No, it is exposure and knowledge. Katonda yali atutonze ffenna independently. Is somebody knowledge agisoma n'akolekera abeera exposed. As long as Abaganda
bwe baali bakyakama amata NRM nga baagala obwakabaka buddewo nga babalimbye ti obwakabaka ye penasiya kyekikuza Buganda, Museveni yabufunangamu obululu mu Buganda. Kati bamaze okufuna ne bategeera ti obwakabaka si in fact the failure of obwakabaka to deliver has boomerang on Museveni. People are even wondering yabukomezawo ki nga batugoba mu ttaka. This is one of the reasons why Museveni has performed badly in Buganda. Yazawo obwakabaka meeting yabo. As long as I don't benefit, nti bali abaminsani baleeta amasomero g'abakatoliki ne baleeta amalwaliro g'abakatoliki. Missionary hospitals, missionary schools were catchment areas. They knew that if you fail to educate Catholics, then the Protestants will dominate the civil service. Kyobulaba nti at independence mu Ministry of Education mwalimu ba inspectors of schools basatu. Ow'abakatoliki, ow'abakristaayo ne mu 69 Yumeya nejja ne tufuna basatu. Obote said, why do we have 3 inspectors of schools on Monday? On Monday, the inspectors of schools for Catholic picks a piki and inspects Catholic schools. The following day, the inspector of schools for Anglican do the same. Then the Muslims n'abajjawo n'aleka wumu. Obote kye yali tamanyi, an inspector of schools of the Catholics could not allow teachers who don't teach in Catholic schools. A failure. America must remain a superpower. If the Russians can challenge also the Russians or the Chinese to be number 2. This is what drove the religious schools. They were to asomera. Ngabatuka ebikese by'omwaka guno bijja kuba bizibu nnyo bakatuliki be basetinze wabiwulirako. Nabiwulirangako. That's why the Muslims were tactful. Baali tebalina masomero mangi batandika university nga bakatuliki tebalina. How do you finish the finishing point? Nga bakatuliki balina university ate yabafazi eneyenkozi bagireese buleezi and it is commercial. Kakati ekintu kyonna ekitayina mbagambi one of the reasons why somebody must support something must be a selfish reason. Nti why do I support Museveni with all of the humiliation I've got? Nti nze omusajja yakira n'ensoma nunteeka mu advisors bana batambalanga tu me to sit with advisors bano. Then why did I go to school sigendayo? It's a humiliation. But I know if Museveni is violently removed in power from power, it can backlash on me. Bakube nyumba yange. Bakola ki? One of the reasons ekintu kyotafunamu toyinza kiwagira. As long as Ugandans don't benefit from national institutions, you are wasting time. To build Uganda, buy Uganda, no, there is no patriotism in business. Kitange bwabanga mukinjayi ngaleete ennyama mbi amayi obulagire ogula ennyama ye ntuma mwana wakumuliraani. So buy Uganda as long as nti abajamani bakola Benz, Mercedes Benz, buli omu agigula. It is standard. Abayitali ne bakola Fiat. Before I come in to buy an item, business is not driven on patriotism. Muzeyi wava munno mpozi n'ekirala ky'ataasomako. Obote yagamba nti when an ancient society is pregnant with a modern society, the only nurse, midwife, who can deliver an ancient, a modern society from an ancient society is a God. Yes. Obote yakugamba ti Uganda, Buganda is an ancient society. But it is pregnant. It wants to deliver a modern society. Who is the midwife? Baganda politicians bali mu byakuzanya bya federal. Kati who can? Obote said the midwife in such a case is a gun. Negwe mutunuulire, if you think unity is easy, Britain England, the Queen of England, Scotland.
genda mu Ireland yogereyo mu Queen of Scotland. Obwakabaka Bungereza eweza emyaka 10 mmeka. But look what it Scotland, Ireland and England is not federalistic, is not tabaganti federally good. No. Kakati, look, I think 5 years ago, the Irish organized a referendum to go away. Walaba mukazi ayagala okunobewa omugagga. What does it mean? Muyina timu ya muye Barcelona. Spain ya myaka emeka. If the separatists in Barcelona. Yes. Kakwa information zaita malenga tugenda ova wane. Ethiopia. Teyafugibwako na gundi. Why are they fighting? In fact, the Ethiopian constitution says any region that wants to secede is free. Because at the time it was not perceived in the Gundi. Luachi katibalwana kweko tulako. Wow. Yes. Kubanga chinu. Kasodire kuanga noli fuera rwampaka. This is a problem you are making. If Gaddafi was pressurized to make gradual reforms, Libya but external forces. This is what I'm telling you. Bobby Wine, I know kumanye gwanga lyafu. As much as is dining with the foreigners, the Americans, I know kututegera. We don't want the violence. Instead of having an external, a Sicilian, ngomukazi asobola okuzala muno mu channels, bamusibewuzi, let us have a gradual reforms. Gradual reforms. Museveni can make reforms because he has such to retire. Ate Katonda atuyamba. First family, muli abajoze ensi omutasobola kuva musika. Buli kintu ekyo nakyo nakujoga Ministry of Education kola. Joga bano bonna bawulira kola. The battle when you follow these people, buflanka tumwebaza obujja ko pologulamuza bubufaako wa. Will not originate from the palace. So, and he is aware, Museveni is aware. It will be reflected in his cabinet. But instead of having an external force, allow ogenda okumira eddagala ly'okudduka no okubanga olubuto olukoze eki lwesibye. But if you cannot go firire make gundi kakati muzeyi wava muno kyagamba nti kintu Musoke naye akyogera. Kintu Musoke akugamba countries are united by two ways. One. Ekisoka omelette, as he says. We need to break the egg. Yes. Two, ejiri erimu tusobola okulibeera mu ekintu Musoke explain it this way. Tusobola okulya Uganda ey'eminwe oba okulya Uganda ey'omuwumbu. Wekintu Musoke mugezi. Ey'eminwe yebeera etya? I have lost the good. Nakuzo mbadde sikyamulaba. Kirunda yawandika ekitabo. Tatange bitandi tawandiise. Zetamanyi nga tumaliriza. Yes. Kakati nkugamba omelette ne mwasa amagi. Integration is impossible as long as the central government is not beneficial to everybody. Wabirawo abaji hijackinga. Wabirawo abekuza ku nyami enzibe ababba buli kamu. As long as nga si nyama ya gabana omelette guntakola. Kakati waliwo bana aba federal abaga nti nedda Uganda tugirye minwe. Let us retain whatever we have. In fact, whoever talks about federal, whoever talks about Majimbo in Kenya, he wants to weaken the center. Atasobola kufugira mu nyanja ayagala kidiba. Buli owulira omuntu asaba federal aba ayaga ategedde tasobola kufuuka president kafune ka region ke kabeerako naye nga kibamuki ti ekimugaana okufuga okwagala eri tasobolayo kyavaddira n'agamba kakati president akoze emyaka gye 35 he developed power ebintu ekampala tebiriyo babbira ku district sente bazibira ku district. He is not running a centralized authority. Abantu ne balonda abasekansi abatasoba ne balonda ani. Even me in conclusion, even me I'm looking for a financer. I'm looking for a donor without strings. I want to publish, to reprint all of my books. Bezanga chikumi.
Kubanga at that time when they used to consider me a drunkard, a madman, a beggar, bali tebabusoma. But all of my books are predictable. Political science is a science. I can use the principles of political science to predict. So I'm looking for an international donor who will not give me strings, who will maintain my books as they are. Nenga tisimwadi waliwo omujoza yali agamba mbubawe patent ne mulenzi gwojoga mulenzi balenzi mu mujoga aba naye Abamerika bakafunza ki Abamerika batukoledde bakafunza ki oyina knowledge gyokozesa eya midwife ate lumu ndaba Pierre Olumba mukwano gwo Pierre Olumumba ono muna Kenya ye yagamba nti omunabyabufuzi oba politician. But I knew Lumumba as a student who used to cause trouble university. I follow him so keenly. So yagamba nti munabyabufuzi oba politician alina okubeeranga midwife. Midwife yajayo omwana nga service kati recipient omukyala mama w'omwana ye muntu wa bulijjo. So midwife alina okulaba nga ajjayo omwana oyo which is a service agikwase omwana mama we nga talinaako kamogo konna. Otherwise it is modern politics. The political science is the same. Parliament is a conversion box. You put their demands, it produces policies. But it depends what parliament you have. Wow. Tetugenda kubanga tusuka wao kujja kukakasa nti obadde mulayi mulungi nyo wa STV. Amanya ze Simon Kanga era nga njagala okujjukira nambadde t-shirt eno kuliko Save Emma. So Emma ali wa siwe kitongole ekya Kaleke Kasome Foundation ekikulibwa omukulu yayimba Kaleke Kasome Maurice Hassa. So yetaaga milioni 9 okubanga agenda mu mawanga g'obuyindi okumulongoosa ensigo. So t-shirts zino bali mu kuzitunda Bobi Wine muganda nge Bobi Wine yingirawo ekyenda kiwo omwana abawadde Bobi Wine jakubira Bobi Wine simu Bobi Wine yingirawo naawe novuga emmotoka nga Bobi Wine yingirawo yogera nono kubakuwadde emmotoka omwana agende bamujjaja TV embuga mubeere bulungi muto wange ayingirewo awo yamukubira essimu ayingirewo.